omanyinze nkuwa reference nkuwa history nkuwa information bino byonna nabyogera bano bamaze kwerabirako ne bampa information ne bangagizanye kiba kibo batundu batutume kubate babamanyi uliriza bulungi biriwo biri bitundu bya mukono muoza abantu bagenze kutema abantu bijambi atemanyi babatema bijambi amuulirize omemme na futoka aba Haji Mukisa Karim, omusomi weddua, akola kusonga ezenjawulo. Onoonyeza emirimu giganye, business zokola zezifwa, oyagala visa eganye, sente zofuna zezikuyita mu ngalo. Esonga zonna, Haji Mukisa Karim yazimala. Eyandi mwetaze, mufune ku namba y'essimu 0778-92-91. Haji Mukisa Karim, omusomi weddua. Nze neighbor wa wano we batendekera abaana abagenda okuyiga amagye. Kakati abaana bano babaleeta okuva ku mwaka gwa 2022 we batandika okubaleetera. Kati eno organization ya milundi ebiri. Abaana bali mu district ya Mukono, Gombolola ya Nama, omuluka Mpoma. Batendekebwa mu faamu y'omwami Gen Kale Kayihura. Efaamu eyo yali ya bisolo like n'ebyobulambuzi ng'erimu ebintu bingi. Ne bamala ne bagifuula fa balaksi ng'ewummulirwamu ab'amagye. Kati we waayita akaseera ne basalawo batendekeremu amagye. Kati omwami oyo Geno Jonathan kati ekiseera we kyatuuka ye n'addayo ebweru n'alekawo muganda we ate nga bonna baamagye kati ne batandika okugendanga nga baleeta abaana baana bonna temuli amanyi Luganda bonna banyankole banyarwanda bawestana kwegamba okutwaliza awamu ne w'omugambo oli otya tamanyi kyakuddamu naye baina like ekisaakaati kuba babatendeka okusinziira mitendera kati wanonga batandika babatandisa na miti then waliwo ogundi eddako ne babatwala eyo mu bibira like bakuba bikonde kati nga like training bagitwala mu bibira kati waliwo we batuuka ne babaleetera emmundu ne babatwala eyo mu kisaakaati wansi nga bakuba amasasi babayigiriza kuba amasasi kusumulula mmundu obanga obadde ogenze mu lutalo mbu n'ofuna obuzibu engeri gy'ogisumulula mangu n'ogisibamu webityo naye abantu kwegamba babatadde mu bunkenke saawa 12 abantu balina okuba nga bali mu mayumba saawa emu teri muntu n'omu ayina kuba bweru kwegamba abantu bali ku bunkenke batambula mu kibuga befuula nti like balinga bakuumi ba kibuga kwegamba ne bakyeyamaani nabo babatyo bagamba ku kuba bakambwe bakozesa obukambwe kati bwe wabaawo ekyama ekikoleddwa mu kiro omwana omu n'akifulumya lai oba n'akigambako omuntu w'ebbali kuba buyinza okukyanga munnaabwe omutebamulaba ng'alina oba omuzigo eyakoze nekifulumako ebweru nekifulumirako ebweru kati bakola ki oyo omwana bamukwata oba bamuttireyo wansi kuba ye wansi eriyo obuwangwa bw'abantu mu biseera bya campaign nga we bakutegeera nti oli muntu wa NRM eyo manya wa nupu eyo gye bakusa we bakukwatira eyo gye bakuteeka abaana bonna bye bawamba ngeri y'ekinnya kirimu bbi kirimu biki babateeka eyo ne babatulugunyiriza eyo bwe bafa emirambo ne bagiyiwamu ogwo ogukajja ogunene ennyo ogulyawo ogudde erugazi ne bayiweeyo emirambo abaana b'abantu ne babattira eyo naye nga bwe bakulengerako ng'osalayo todda abeewammwe oba obasiibudde byebyo oba oyagala ebirala nja bigga amanze wino mulina kuba ndi ku platformu wennyini buli kigenda mu maaso tukiraba nga sinazanya ddoboozi lyakubiri nzize mbagamba nti oluguudo luyitibwa Jinja Road okuyingira Mukono yingira Mbalala yingira Kayunga Saidi ogwo omuggo ogwo
ogomugga ogusale kayongo ogo nasezibwa yingira mabira gendera ddala mu bikajjo omulimu emirambo n'obuwangwa babanna Uganda abayinza n'okuba nga weera obukadde obubiri. Ekyo nabo assurance gavumenti w'ekyukira abantu we bali aba ready to take fine okutwala abantu okubalaga woyo baazikanga abaana. Kati bwe tunywa omusajja n'omukazi ali mu America, osisinkanye Mayiga, osisinkanye simanyi swatsajja, osisinkanye jemu simu, osisinkanye ono Emmy Katabazi, naye ng'abaana b'abantu bali mu kufa bali mu bbatta. Mulimu kulya $10,000 enkumi dwagenda kugulira emmotoka. Emmotoka enagivuvirako mu ggulu. Tuli si abantu bali mu kutta baana b'abandi. This is a serious matter guno tutuli mu muzannyo. Yinza maasha. Efaamu eno kuba mu kusooka kaali kafaamu katono. Ey'omwami Jeno kuba ye Jeno naye erinnya ly'ettuufu ye Jonathan. Efaamu eno ekyagigezza kaali kafaamu katini. Kati nga naye kweri ettaka kuliko omugaggagaggako ne bamusasulayo okwo ku busente ne bayita mwoyo omugagga. Ne basenda abantu efaamu ya leero efa erabika eri ku ttaka nga yiika asatu kuba yagejja kwegamba bafune space we batendekera amagi naye nga kaali kafaamu katono abantu bagenda bakaaba abamu basigala okwo ku kyalo banoonya kyakulya abamu basula ku kkubo eriyo ne gwe bataweerako ddala wadde ebitaano. Oba okitegeera kasita bamulabira ddala nti oyo muntu wa wansi tebatawaana ne basendanga busenza abantu ne bakaaba emmere y'abantu ente nga batema butemi buli kye basangangako nga balayika ebitooke byonna nga basaawa busayi kwegamba abantu ng'era omanyi abantu b'omukyalo baba balimi baba balunzi ekitundu nekitandika okukuumibwa nga amagye nga gukaguka ge gakuuma banyalwanda bokka be bali kuli nga toyina gwe omuganda w'osalira wadde okwogerako nti wadde kino kw'oyogerako bakkubiddewo essasi oba okutema kwegamba obulamu bw'abantu ne buba ku buyinike abantu emitima ne gibabeera nga waggulu we bakusanganga nti oba olinako oba oyambadde kasaati ka nuupu gw'owambiddwa kwegamba abantu eno famire zaabwe zaasigala zikaaba paka na kati tebannafuna baana baabwe baabatta ne babayiwa mu bikajjo n'emirambo tebaagiraba nako kwegamba abantu baanyigirizibwa nnyo olw'ekino ekibinja ate buli lukya kyeyongera gejja we batwala abaana nga 10 kweno wiiki eddako batwala 6 eddako ate ne baleeta kwegamba bayuwa buyiyi balabika balina gye babayuula banyalwanda beereere bayitirivu omuganda tosalawo tolina kyoyogera woyogerako owambibwa kwegamba kati ffe nga abali mu eyo society tweraliikirira tuyinamu abaana tugamba onaku welukya ne bawamba akaana k'omuntu ne bakanyigira eyo wansi kuva ku bantu kwe bakolera training y'amasasi likube likube oba likubye miisi oba likubye ku nnyama sasi ku nnyama webitera babikolera.